Provide leadership, stand out, be outstanding,
bichukiddwako president Museveni njagala obuvubuka ali wano ng'osobola okusoma ne bw'ogenda ku miss n'obuuza Mr. Google noonya speech ya president Museveni gye yakola nga 26 January 26 ogiyitemu gwe kennyini otunulire n'eggwanga we liri ojja kulaba we tutuuse nti bwe yajja n'agamba nti twagala okujja wefugabbi olwaleero fugabbi lyavaawo ejje lye tulina jje ly'abantu lye twenyumiririzaamu nti Uganda ejje lye mulabye eryo mu nsiko nga mubuuza genocide ekyalo yali ani olwaleero lyejje eryogerwako mu Afrika eno ne mu nsi yonna Nchitwala ku university mu tuina university za tano mu bili
nakawa, olina chirudu, olina kawembe, namara nagagenda kuzimbibwa. Kukampala wano okka. Eyo y'ensonga lwaki tujaguza. President yatugamba nti tujja kwogera kwokesi kyenaale moye oye. But we are supposed to share this message. Namwe muddeyo mugigambe bannamwe. Tujaguza. Nti NRM we yajira muyinza mu Uganda yonna tama yali kilometers 10 olwaliro kilometers kakaga nolwekyo bannayo NRM we yajira nga tulina factory 8 olwaliro tulina factories kakaga mu Uganda yonna. These are facts. NRM we yajiranga mboyogera ku Idi nga mukyala ebyawa olwaliro tulina Idi mukyala tulina abakulembeza abavubuka abawala tulina omumyuka wa Secretary General mukyala Vice President mukyala Prime Minister mukyala njogera kyerande keki ebyo byonna byebibala by NRM Mwami Enyeru ayogedde ku nsonga ya polisi ya NRM n'abavubuka mu Afrika yonna Uganda yesinza ne parliament ekyo twagenda okusamba omupiira nga nkyali mu parliament ne tusamba ne East Africa Kenya Tanzania Rwanda ne Burundi bagayi ne balaba honale booto honale bookupa honale bomusango alituma n'abalala abavubuka ne bagamba NRM yalesa abapiira ne KCC because they could not believe that those were your elected members of parliament. Ekisembo kyinza okusembyayo ku nsonga eyo nti NRM yaleeta ekyabatwala mu nsiko kukwata buyinza babuddiza abantu nti abantu basalewo ani anaabalonda ani anaabakulembera y'ensonga lwaki olwaleero emyaka President Museveni gy'abaddeko addayo mu bantu n'abasaba akalulu ne bakamuwa n'addamu n'atukulembera bano bannaffe abagamba mu babyo omuntu mukibagambe nti batusanze tulaba ebyo byonna byenjogeddeko ebikoleddwa bikoleddwa mu ggwanga lyonna naffe tetubanenya kuba ne Bayibuli yabiraba nenga nti balina amaaso naye tebakola ki tebalaba oizotyokaba nti bakubbye akalulu mu Western Uganda nga toyinayo na memba parliament yesimba obwesimbi ku tiketi yo zemepulirayo mpungu bagibye akalulu tuseka busesi tolinayo mubaka mu parliament ava mu Northern Uganda ava mu Western Uganda mu Eastern Uganda oyinayo babiri naye n'ogamba nti akalulu ka president bakaba really noga teri demokrasi naye ng'ababaka abatiketi eteri NRM basobola okuwangula NRM nekkiriza nti bagiwangude oyo ye demokrasi gwe twogerako bwe bawangula abeera demokrasi bwe bawangulwa mutewali demokrasi eyo entunula yekifuula nenge kati yetutajja kukkiriza ekimu ku nsonga lwaki NRM ewangula era ekyaliwo nnyo nti erina emisingi kwe yeesigama tubiyogedde wano bagambye ddayo noonye speech ya President Museveni kukubo kweri ogisome ebyo bye bikoleddwa Pan-Africanism, nationalism, democracy and socio-economic transformation ze mpila zenya kwe tutambulira ze tulambulula ne tulyoka tukola programs endala zonna naye n'omusa omutuomutu ne bakuuza nti lwaki oyagala kwesimbawo nti ngenda ntebe mu ntebe riale lwaki oyagala kwesimbawo ngenda ntebe mu ntebe is that a program for Uganda ebyo tetubyewuunya kyovaola bakuba muyaga era nako tekukola ki tekugwa nga kugwawo njagala kubakakasa nti nga tutambulidde wamu nammwe
Mami ye wachogede, mtu we cannot be a silent majority. Ate mwana kumuka mufuna njiswa wamwe. Chemuko zoro wa lero, jechiri. Program ya parish development model egenda kutani. Omwaka okujja budget omukadde kikumi ku buli muluka. Position jetuwa kikampala emiruka gye Kampala tegyenkanankana n'egyewaffe Bulemeezi. N'olwekyo wajja kubaawo ekyenjawulo. Naye ku sentensi ezijja ku miruka wagenda kubaawo omutemwa nga gw'abavubuka. Never chikora yonso ngaluachi. Ne candidate yali alowoze wati independent.
katonda wa NRM teyasobola kufuna mungu eyafuna kuba NRM yatambulira wamunga ekibiina. Ekyokubiri nga balimba abantu nti ekayunga teri kikolebwa, ne tutambula kyalo ku kyalo ne tunyonyola abantu ate nga abantu babirawa. It was a village based campaign. It was not a social media campaign. And it is because of that that we were able to win. And we are telling you that we are going to reclaim Uganda as a party. So when you muri, mutundu bya mwe njabulo, let us put our foot down to collect cheke dokola enale mujja kwao. Anyway, yabadde ayogera yagambye nti President Museveni yasubiza okasinkana obaka ngenda kutwala ate mugambe nzeke nyini nkyera muddeko abavubuka bakuŋŋaanye nga beekosemu omulimu lw'ekibiina kyabwe nga bambadde yero eyero oye nga ate bajaguza beebaza Katonda ne President Museveni olw'ebyo byatuusizeeggwanga, n'ekyo obaka ngenda kutwala and we are going to follow up.